Of course, tuina program okutandika ne week ejja eyokutandika okusisinka n'abakulembeze b'ebibiina eby'enjawulo, bakulembeze opinion leaders, abakulembeze b'amadini. Eyo program egenda kubeera unveiled ne Secretary General waffe. Week ejja egenda kutandika era tugenda kubasisinkana tubeeke enteeseganya n'ebisinde eby'enjawulo n'ebibiina eby'enjawulo. Weewaawo n'ebisinde ebimu ebiri ebweru w'eggwanga. Wakati nakyemalira we yatuuka, tosobola mujjako ng'otudde butuuzi Kampala wano. Kyonsogolaki tutambula wano na wali nga tugatta ebirungo byonna paka we tunasindikiriza ekinene kya wanga. Parties ezisinga obungi n'ebibiina birina ebifo we bisinkana. Waliwo yangambye ne abo mbalaba wano bazze ne ofisi zaabwe ziriwa, balaba bali awo naye emirimu gyabwe bagikolera mu briefcase. Ekibuuzo ekyo nakyo kiri awo kati balinga tali serious nnyo kiri awo. Omuntu abatwala nti muli serious. Kusooka kwa byonna mwami Morris Mukiibi, njagala okutegeeza nti ebitebe bibaawo, yes, biina bye bikola administratively naye ekitebe tekijjaako nakyemalira. Mwami Museveni teyasooka kuzimba NRA nakatayina kitebe naye atukalakasa emyaka agenda mwana. Njagala nkutegeeze. Bali n'ekyaddondo we bakolera. Buli buzigozigo buli awo, bulinga buno emizigo gy'abapangisa. Obuyumba buli awo ekyaddondo. Si kitebe eky'ekibiina ekimaze mu buyinza nga kikalakata abannayuganda n'okubabba emyaka ana. Njagala okutegeeza nti bingi ebibadde bitambula, lwaki Dr. Kiyingi tabadde na kitebe mu Uganda ate nga ne mu Australia kumpi mu ddwaliro lye wakolera emirimu gye naye nga atamusuza kutebuukye. Eyo ansa bana Uganda bagimanyi. Njagala okutegeeza nti olw'okuba kale tusazeewo ng'ekisinde tugenda kutambula mu nsiike y'ebyobufuzi era resolution mu retreat gye twabaddemu nayo nga High Council, twakkaanyiza nti mu bimu bye tugenda okukola ebimpeereddwa mu bukulembeze bwange buno tugenda kuzimba ekizimbe ekya Aggey Kiyingi House. Aggey Kiyingi House egenda kuzimbibwa okusooka mu weeks ntono nnyo tugenda kubeerawo n'ekitebe ekiseera era tujja kutegeeza abanna Uganda we kigenda okuba mu weeks ntono naye mu myezi egitali mingi tusuubira okuba nga tumaze okuimplementinga resolution number 3 gye twayisizza ey'okuzimba Aggey Kiyingi House era tugenda bategeeza wegenda okubeera nga Aggey Kiyingi House eyo kwe kugenda okubeera ekitebe kya Uganda Federal Democratic Organization ekibiina kyaffe, kwe kugenda okubeera secretariat kwe tugenda okusinziira okutabaala Uganda n'amawanga gonna okulaba nti tunnyikiza enfuga ya federo, okulaba nti tukunga bana Uganda okwegatta tujjeko nakyemalira Museveni. Kwa Aggey Kiyingi House okwo kugenda kubeerako Youth Rehabilitation Center, egenda okubeera wansi wa Health Center. Mukimanyi bulungi nti Dr. Kiyingi abadde musawo ali international, abadde musawo notono nti abadde ajjanja baba president sibokka bakabaka baani naye abadde ajjanjaba n'abantu abawejjere. Ate abadde inspiration eri yamanyi eri bannayuganda basoma obusawo n'abaluubirira okusoma obusawo okulaba nabo bafuuka international nga bamaze okwekiseringa mu profession yaabwe ey'obusawo. So tugenda teekawo training center ey'abasawo nga tuyambibwako bannaffe abali wano n'emitala w'amayanja. Tugenda teekawo museum, mumanyi bulungi Dr. Kiyingi yali ate artist, he was all round. Dr. Kiyingi yali muyimbi, yalinako ennyimba nyingi gye yafulumya ne mukyala Mariam Nakayira mwazirabako. Yali yawagira abayimbi bangi, tujja kubako studio eyamba abayimbi ne art. Eyo museum egenda kuba kweri n'okumujjukira yenga omuntu, cause he has a legacy gye tasobola kwerabira, gye tasobola kukkiriza kuziika. Tuba tumuliddemu olukwe ne gyali. Tugenda kuteekako museum okuli buli Dr. Kiyingi bye yayitamu, bye yakola mu bulamu bwe, ng'ensi n'ensi bajja balambule balabe Dr. Kiyingi yali ani yaani, era bayige abaana n'abantu abanava emitala w'amayanja. Kweyo Aggey Kiyingi House kugenda kubeerako ne IT Center, nga IT Center eyo kugenda kubeerako testing center eya new technology. Mwanyi bulungi yatandika teknolojiya wano. Radio y'obujjajja eno eyaffe ya CBS ye yagiteeka ku internet, yali Dr. Kiyingi. Nabagereka Foundation yagiteeka ku internet n'ebitongole ebirala ng'ayita mu kampani ya The Hez International. Tugenda teekako testing center ya IT and new technology ku kizimbe ekyo okugezaako okuzuukusa kye yakola ekya The Hez International, okuyamba amasomero okugawa computers ez'obwereere n'okupromotinga IT
byonna bigenda kuteekebwako ku Aggey Kiyingi House. Era tumanyi tujja kugikola myezi mitono nnyo, tuli mu kwogerezganya ne bannaffe wano n'emitala w'amayanja, oluvannyuma ne family tujja kwataganya nayo tulabenga ekyo kibeera implemented. Ekizimbe ekyo mugenda kizimba wa. Omanyi bw'oyogera ekizimbe ekyo, ekizimbe okuli eddwaliro eriri mu kaliba ya obukugu bwe. Muzungu mwinda jiza state of the yard hospital. Utekeko testing lab ya IT. Mutekeko rehabilitation center. Ne museum. Ne secretariat ya UFDO. Sila baoka tipate dukote inza kubange fana gana ne Aggey Kiyingi building. Ate mkogeda kuyogeda mumiezi, mumiezi. Walu tulio ni eliawe wedemiri mo elinze kukoze sebwa. Mwambo is. Takamoliri na, chifomuchiri na. Tewali sententi zili yao ziteka tekedwa. Fe okuvera mukama waffe we yavambula mu bwensi, tutambulira kukuyambibwa. Banda fe banji, abalumwa na kati abakyanyolwa. Akubira na agamba nti ha. Oligini, dinye nyonyo je wano egundi, South Africa. Tutesemu tuogere mkwata yu randi kweziti. Dinye nyonyo je Dubai, kwata yu tiketi hiyo. Banda fe baze batu yamba. Era tutambulira mu kuyambibwa. Tetuyina nti tuyina ensawo eryawo, naye ffe tuyina okukkiriza nti kyetutambuza kyetwatandika era mukama waffe kyabadde atambuza kirina okuguka gye tulaga. Ffe okukkiriza kwe kusooka, sente zitusanga mu kkubo. Nga tuwumbawumba, abanga twolekera okuba nga tumaliriza. Omuntu ayinza okwebuuza nti wadde oyogera mu press conference yo nalabye ng'ogamba nti waliwo abantu abakulu wano mu Uganda ababaddewo mu byobufuzi eby'enjawulo kati nga bayingiramu omutima ogutya era nga bwe bagamba nti twabadde tulaba abantu.